Muri ku Ugandan lifestyle. Amanya nze segawa mulishide mwebale kulaba kosano okugoberera enteekateeka zino zona zonna zitubera tukuteredde. Ku 07096 8852 gy'osobola oyitako gowe nankoba kyeyo ne tukutambuza okuva ku kisaawe ky'ennyonyi entebe okutuukira ddala yonna gy'onaaba olaga. Weekend naye tekitugaana kubaako mboozi zimu zetwogerako oba zetukola mattu naawe osobole okutegeera na butya ensi bw'etambula. Nyongera okwebaza abantu mwenna abagenda ku kyeyo okukola. Mutuufu n'ogenda okukola ng'olina ensonga lwaki wagenda okukola. Ate era netwala ne guno omukisa okwebaza kampani zonna ezifaayo okutwala baganda baffe bonna ebweru ate ne mumonitalinga embeera gye balimu. Kuba ekyamazima bw'otunuulira eggwanga erya Uganda emirimu egiriwo mitono okompeyaringa ku bantu abagyetaaga ate ne ssente eziriko mutuufu ntono nnyo. Nti kati w'otunuulira nga omulimu ogwa housemaid mu ggwanga erya Uganda, housemaid afuna 15,000 yeesunako n'agamba butuufu nakikuba era nakola nnina. Omuntu atambuze emmere bw'abanga olunaku afuna 15,000 ogagukwata nga kalira ka mwana. So nga omwana agenze Buwalabu mu kiyumba okukola, agenze okukola emirimu gyonna supermarket byonna taka wansi wa 80,000. Tinowaba asindise oba n'akozesaako era tesiko afisa enkaaga. Kitegeeza kyamaanyi nnyo era ebyeyo bineeno bituyamba kinene nnyo. Nti bw'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe otunuulira abaana buli lunaku abalinnya ennyonyi okugenda okuba ekyeyo. N'otunuulira ne offices abantu kwe bagenda okufuna emirimu. Nga mu butuufu obikompeyade ng'olaba nga tebimaakinga. Olabira ddala abasigadde wano eno era agenda gunoonya okumala omwaka sinakindi emyaka ebiri. Ate ng'agenze ne waba atuuse ku office n'abeera weeks bbiri amala n'akukola ki n'agufuna. So na bwe kityo mwenna tubeeyanza abeewaayo okugenda okukola nammwe abateekawo kampani zizina eno ezitwala bannyinaffe ebweru ne musobola okuba nga muba monitoringa. Then nammwe abataba monitoringa mufeeyo nnyo mukyuseemu tugendere ddala ku eyo point. No, sometimes nkola zino emboozi nga njagala kwegamba omuntu yenna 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 gy'oli. Omanye nti toli wekka, bw'obanga obonaabona yonna gy'oli obeerewo ng'omanyi nti mu butuufu buli nsi mubaamu okubonaabona. Bw'ova e Uganda n'ogamba nti nno kanva e Uganda nkoye okubonaabona, ne gy'olaga osobola okusangayo. Bw'ogenda gy'ogenze n'osangayo okubonaabona, manya n'ewaka waliyo ababonaabona. Nti bw'oyingira mu maka g'abantu wano mu ggwanga erya Uganda naddala abakozi, abakyala tebaagalira ddala kwesembereza ba ausigaalo. Bamanyi nti nno buli kimu basobola okukikola nga bo bwe bakikola sinakindi basobola okweddiza amaka gaabwe. Kitegeeza nti obuggya bubeerawo wakati w'omukyala ne ausigaalo mu ggwanga erya Uganda. So bw'otuuka mu nsi yonna n'osanga ng'era kiri kye kimu nga n'omukazi owaaga amaka naye ayina ebbuba lya kika kya waggulu teweewuunya. Kiba kitandikira wano ne kisaasa n'eggwanga lyonna obuggya kya butonde. Then okusinziira ku bantu be tukima ku airport kiragira ddala nti bakomawo ng'era balina bye beenyumiriza mu kyeyo kye babeera bakubye. Omuntu n'omusanga ng'azimbidde bazadde b'ennyumba, omulala n'omusanga nga mu butuufu ye kenyini kenyini yeteeddewo business ng'alina ne assets kati ezirabwako nti nina eka y'ettaka, nina poloti, nina business weeti ntaddewo kino na kino na kino. Kitegeeza achievement y'amaanyi. Newankubadde nti ku buli 10 oyinza okwesanga nga abaana abagenda ku kyeyo 95% bali successful mu ogwo omulimu nga basasulwa, bafuna kye baagala, bafuna wifi. Kubanga ffe tukola bino ebintu naye mwenna mwenna gye musinziireyo ebweru ne wano mu ggwanga erya Uganda muba ne freedom
ekozesa wifi ne mulaba nosanga video y'omuntu ngeri mu views emitwalo esatu eri mu views emitwalo ebiri kitegeeza nti aba abali eyo balina access oba yegulidde data oba ina wifi kitegeeza ina freedom then waliwo ne bannaffe abo nga ye talina access ku internet nga bamugyeko essimu era nga n'embeera gy'alimu yakubonaabona bw'otunula mu ggwanga erya Uganda era osanga omuntu n'abasa omukazi n'amumma essimu n'agamba tojja kuba na ssimu bajja kukwana bajja kwonoona n'otuuka ku mirimu internationally oba America oba US oba China bagamba nti kasita oyingira wano essimu gikole ki gyeko so kati tubeerawo kwongera kubagumya na kusobola kubanga mukola ensonga lwaki bw'otunuulira sho zonna zonna ze tubateera ziyigiriza n'omanya nti kati munonjizeemu ki okiwulira bulungi nnyo zizizzaako ki awo n'otegeera ki ky'osobola okubanga ozzaako so tetubeerawo nga tuvumirira kyonna kyonna ekibeera kikoleddwa wabula ekibi kyogerwako naye that's why sometimes bwe mbaleetera zino emboozi mbaleetera naye era nsigala mbagamba nti abali obulungi nga bakola ne babeera successful be basinga obungi abali mu mbeera embi nabo bangi mu bungi naye tosobola kubba comparinga n'abali bulungi okiba bulungi nnyo so mu kyo mbangezaako obbalaga nti bwe nkuleetera emboozi ne nkulaga omu ku baganda baffe ng'embeera gye yayitamu si nnungi nga yeeraliikiriza ate nga yennyamiza mwattu mba nnyongera oggumya gwali eyo omanye nti waliwo eyawona kino waliwo ayita mu mbeera bw'eti ne bw'eti nze bwe mmanga nkyafuna akalembereza kanneebaze Katonda nsobole okumalako emyaka gyange ebiri oba esatu oba emeka nga ndi mulamu bulungi nnyo kuba waliwo munnange eyayita mu kino okiba bulungi nnyo kikuwa amaanyi okuguma nga bwe tunaabeera mu ggwanga erya Uganda n'oyita ku poliisi nga balina abantu 13 be baakutte olwa kafiyu bwe babakwata kikuwa nawe okuyiga n'omanya nti kitegeeza kasiteeko na ssaawa emu nina kubeera waka kati ne kino kikuwa amaanyi okukola n'okwesunako n'omanya nti ze wennafuna kiri bulungi buli kimu kitambulira bulungi nnyo nnyo ddala kale waliwo omukyala eya inboxings n'angamba nti mwami Ssegawa nandiyagadde nshyalingeko n'abantu abo emboozi mbabuulire mbutuufu obulamu bwe nayitamu n'embeera gye nayitamu era bw'atyo nannyumiza ku mukwano gwe oba omuwala oyo eyasimattuka okusaddaakibwa mu ddungu bw'asimattuka okusaddaakibwa mu ddungu bwe batyo ne bamutwala mu ddwaliro kuba ali mbutuufu embeera gy'alimu mbi bw'atuuka mu ddwaliro baamugamba nti twagala details okuva ewa boosi w'abadde akozesa tusooke oba tulyoke tukuwe obujjanjabi bw'atyo baamuzza ku woofiisi nkumuzza ku woofiisi mbutuufu ng'embeera gy'alimu si nnungi omukyala ono be yannyumirizza mbiina era ngenda kuba nga mbikuteerayo bw'atyo bazibwa ku woofiisi baasobola okuba nga beekumaakuma ne basobola okubeerawo mpolampola bingi nnyo ye ng'omuntu byeyitamu omwali n'okwagala okumurepinga naye byonna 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 kati bifuma bufumi kubanga yali mu ggwanga erya Saudi era nga yetwogerera ssaawa zino eno ali mu ggwanga erya UAE saidi zaawo Abu Dhabi kale kankutereyo emboozi eno naawe ofunemu ekyokuyiga nga ggwe omuntu kale ssebo wasiibye otya gyebaleko gy'okwasizzaako engalo lwaleero kakati ssebo nsooka okwebaza mwebale kutulwanirira mwebale kutufaako ffe baakadaama ffenna abali ku byeyo eby'enjawulo era mu nsi ez'enjawulo ku Ugandan life style munnange bwe tumala okuva mu nsi yaffe ne tuyingira mwezi n'ensi tuba tetukyali waka tutulugunyizibwa tuyisibwa ng'ensolo tukubwa emiggo nagenda e Saudi guno omwaka okulumulishidi guno omwaka
natambula gwali gwakubiri. Naye natuuka eyo mu nnyumba ya mukama wange gye bantwala. Ebintu ne bitatambula bulungi. Sitoli mpanvu. Ne bankwata ne banteeka ku ofiisi ku accommodation. Twali mu district ya Saudi gye bayita Kamis, ewali ekisawe kya Abaha ng'ova Riyad. Bw'olinnyira Riyad airport ogenda Kamis bakuteeka ku airport ya Abaha. Muyo district mwe nnali. Naye mukwano si byangu. Banteeka ku accommodation nnalaba ennaku. Abaana abawalabu babakuba. Abaana babakuba tubeera omwo munda ne tutulubunyizibwa. N'olwala nga tolina na muntu asobola kudduukirira. Waliwo munnayuganda munnange baamukuba ne bamuyisa bubi nnyo omukyalo oyo. N'atuuka ekiseera ng'afuluma amasira n'omusaayi. Nalinamu akasente mu nsawo ne ntuulako. Kandabe ennaku endi bubi bamujjanjabe. Bannange eri entiisa nze nagitya. Eri entiisa nze saagisobola. Bannange ng'ebizibu biri eri. Ebizibu nga biri eyo. Bannaayo omuwala bw'atulugunya. Obeera mu nnyumba n'okola. N'atakusiima. N'agattako okweka ebyokulya. N'agattako okukuba bw'olwala kuwappa nagemu. Bannaye ebiyumba by'Abawalabu byokya. Abaana bangi bafa. Oyo omukyala gwe baakuba yatuuka okubeera ng'apama omusaayi n'amasira gwe nayambako okujjanjaba baali bamututte mu saddaaka. Mutematema bifi bamuteeke mu firiji. Mukama Katonda yamukwatirako bukwatisi n'abaddukako nga talina maanyi n'agwa ku kkubo. We wali eyamuyola paka mu kakiriniki. Omutuusa mu makiriniki nga bagamba tebasobola mujjanjaba baagala diteyiruzi za mukama we ne bamukanibwa ku poliisi. Omwana yenna ng'ajjudde ebiwundu. Omukyalo oyo baamukuba bubi nnyo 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 baamukuba bubi nnyo nnyo. Naye kya mukisa mulungi. Tetwasaba essaala. Era ne ziddibwamu. Nze n'okwataako akasente mujjanjabisa embeera yansukkako. Nga baŋŋamba nti banzuza Uganda. Ng'ate tebampadde ssente zonna ze nkoledde nga sirina wadde ekikumi naleka ntunze ssente ze nnakozesa z'amabanja. Naye neeyambula engoye ku ofiisi nga ndaba bwe mba siyambye munnayuganda munnange agenda kufa ate nga nnali mumanyi twali ba kampuni emu. Kampuni eyo eri kansanga. Kuliraana Diddy's. Naye bannange, mukwano kiri Saudi. Tuyisibwa bubi nnyo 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 nnyo. Ne bakupimira otukyere ng'okola ku fulo meka meka. Bali bazimba ebiyumba miruka. Batukubira ddala kibooko. Asobola okuva mu bbanga from nowhere n'akuba n'okunywa banywa n'omwenge tebalina ddiini mukwano. Naye mutuyambe. Bannange mutuyambe. Kiri bubi kyokya. Saudi eyokya mukwano. Era nze kati nsaasira abaana abapya abagenda e Saudi. Ne nsaasirira ddala abaana kati abatakolangako abagenda okwenganga Abawalabu e Saudi. Mukama yawawa Abasaudi sente bazirina zonna ziyika ziringa mazzi. Naye balina ettima. Balina ettima liri ebbi.
ababa ku office benyini bemulaba nabo benyini batukwata nabo benyini akozesa ogwo omukisa n'akukwata kuba akimanyi tolina gyojja kuwaaba mukama we yakuwa dabbaani bakusibidde ku office. Bwe navaayo nga office eyo ngiwonye nafuna amawulire omu ku baana be nnali nabo. Aba office baamunona ne bamuggya ku office ne bamutwala. Bwe baamutwala gye baamutuusa baali bamutunze wa musajja amukozese bamale bamuzze era bwe kyali. Omusajja yamukozesa ne bamukomyawo. Muwala munnange oyo sigenda kumwatula mannya. Ne bamukomyawo ku ofiisi, bano bannanga abaakomawo e Uganda be bampa amawulire ne bangamba omwana baamukutte era okusinziira ku bbanga lye tumazeewo. Tannalaba mwezi gwe gwa piriyoodi baali bamusaliza tiketi ng'adda Uganda tiketi ne bagikansolinga. Bannange tubeera muli ng'enkukunyi. Tusula ku kufalisa ogamba weebasekawo empe. Bannaye omusawudi atulugunya ate talina kisa. Mukama akuyamba buyambi n'ofuna ennyumba ennungi. Oluusi n'anyiiga akwata kamba agereza ku mimiro. Bannange mutuyambe. Mutuyambire ddala. Era nsiima nnyo omulimu gwe mukola ne musobola okutaasa abaana. Ngusiimira ddala. Bannaye mukwano si byangu. Naye tugezaako. Nze muga Katonda mu ggulu mukubuulira mazima ssebo wange. Mu kutulugunya okwo kwe nalaba e Saudi Arabia nga ndi ku office. Ne mu kiyumba gye nnali. Ekyokubiri kye nnali ngenzeemu nga bantu tokola ekicuba nga nze mmanyi ngenze kukola. Omukulu wennyini owa office omukulu ng'ali ku kadaama we anaatera okumalako contract amuweereza ebifaananyi bye eby'ekyama ayagala kwebaka naye. Era bwe nnabasanga ng'amuwadde haga n'okunzita yali ayagala kunzita. Era immediately yandeta ku office kiwalazima n'engoye nazirekayo. Naalagira bansibire mu kaaluumu era ne bakansibiramu. Naye Mukama Katonda ono atali anguzi olw'okuba nti nnali neeyisa bulungi ng'era batoye ne oda sibakaako okulya konna k'enfuna. Naye Mukama Katonda ono ow'ekisa yansaasira. Mukama yansaasira. Abaana bandaba nga siina mutima mubi era ne yali atukulira yansaasira n'anzigulira n'ampa ekyokulya. Naye mukwano tebyali byangu nze okusinziira ku kye nnalaba. Nawanika nga sikyayagala kukola wabula kudda Uganda. Era embeera bwetu bwe yali. Nazisaba essaala zonna ne nzimalayo. Nze n'ennyonyi yandeka ku kisaawe nga nnwanirira ssente zange zisobole okuyamba ku baakadde amabendesa omwo mu kizimbe nga bagaanye ozimba. Miliyoni zange 3 n'obutundutundu obugwamu nga bagaanye okuzimba ze nnali nkoledde nga nnaakagendayo ng'ate ne ze nzize nga nkola kuba ezo nnali nzimanyi nga ziri ku woofiisi baazinneggirako. Ne ze nnaddamu okukola nazo ng'era ziri ku ofiisi ssente nga mpitirivu naye nga tuli muli tufa enjala tetulina pads tutulugunyizibwa tukubwa. Entiisa yankuba nnyo era essaawa zino nafuluma Saudi ne nkomawo e Uganda ne nsaba Mukama Katonda. Kyamukisa mulungi Mukama yansaasira n'addamu essaala zange. Naye natuuka e Uganda nga sirina na wentandikira nga sirina wadde 10 naye nga ndojja kye nsanze Saudi. Nga ndojja kiri kye nnalabako
Kale singa abantu wala direct mu nyumba endala ne batandika awo. Bannange giri simigo. Ovanga ku muntu akukuba olugoye ne luyukira ku mubiri. Ate mu kaseera ke kamu n'akugamba yimuka okole, akukubye takuwadde wadde eddagala oli mulwadde agamba yimuka okole. Batuyisa bubi nnyo. Abaana bafa ne babasibira mu biveera bya bulaaka ne bateeka kasasiro. Muganda wange siri yangu naye mutulwanirire. Mulwanirire bakadama bonna bonna abali Saudi mu bataase. Bannaye mubayambe. Abaana b'abantu batulugunyizibwa. Abaana b'abantu babaleepinga. Abaana b'abantu babawa obutwa. Mukwano si byangu. Mukama yakuuma. Tweyanziza nnyo okutuweereza era temujjanga okwo. Bannaye tusiima. Tusiima nnyo. Mutuyambe mutulwanirire. Nze bansibako omusango gwe simanyi nako olw'okuba namulaba nga awakadama aga ayagala mmukwata. Yansibako omusango gwe simanyi nako mbu nze nafuluma ebweru abasajja ne bampa ssente ne bantwala ne bantyakaza ne bankomyawo ng'ayagala kunsibisa mu kkomera. Naye Mukama Katonda yali nange. Era famire yange olwalaba nga mmaze emyezi ena siri ku simu siri online baayimukirawo ne bakanda kampuni e Uganda. Paka bwe bansumulula mu kasenge mwe baali banzigalira ne banteeka ku nnyonyi n'enkomawo ewaka. Naye Saudi eyokya. Era essaawa zino nina muganda wange. Nina muganda wange ali eno Abu Dhabi essaawa zino gyendi. Essaawa zino gyendi wane Abu Dhabi mu kibuga kya Dubai wendi. Muganda wange oyo embeera yonna yali agimanyi kuba naye yakolayo Saudi yaddukayo buddusi nga bibi, nga bibi nnyo. Era kya mukisa mulungi. Tukola mu nju emu. Ate ne betukolera bayigirize baasomako. N'obukatuliki bakatuliki. Naye bannange twebakanga embizi. Ne bakuwa akafaliso nga kalinga kiwembe. Oli omulundi gumu okola emirimu mu nnyumba kkumi buli we bakyala oyina okola. Bannange nkitenda kye nnasanga e Saudi. Nina bingi eby'okugamba muganda wange mwana wa taata. Nina bingi eby'okunyumiza. Bannange Saudi yangomyayo. Mukama wange yali atoye oda emyaka ebiri nga ndi mu kuwoofiisi banzigalira mu kisenge ekyo. Bwe giggwako ambuukingira etiketi nzire Uganda. Naye nga mwana waani twaleka abaana e Uganda. Ensi yaffe nga bw'ogiraba. Yatulemesa ne tusalawo tujje tweyiye. Naye n'otuuka ne gy'ogenza okweyiyiza ng'olowooza bano bantu beeru. Balungi. Naye munnaye tetwayambibwa. Twalaajanira kampuni yaffe ey'e Uganda ng'etugamba kimu mukole oba si ekyo mugende mu makomera babasibe. Owulira ebintu ng'ebyo. Si byangu. Era nalekawo. Omwana eyali amaze emyezi munaana omwo nga naye muna Uganda. Era nakati mpulira nti akyaliye Saudi tebamutikka nga muleeta. Mukama we naye yamugamba emyaka ebiri ng'ali awo. Bannange muwulire okutulugunya. Embeera si nnyangu. Katusabe Mukama atusaasire. Naye nkubiriza abakozi bannange bonna gye bali. Bagume buli muntu asabe mu ddiini ye Mukama Katonda bw'aba taliiwo. Tewali kisobola kwanguwa. Naye kasita weesiga Mukama buli kimu kyanguwa.
nze nabagamba mukama katondo wange mulamu nteeka okudde wakiri bibagamba mbu myaka ebiri banzigalira wano tekijja kusoboka kuba sirina musango gwe nazza sigulina just okusaba ekyokulya ng'emirimu ginsusseeko ku maanyi gange amazaale kamunguluze nga nkuba wansi n'ensaba ekyokulya ne gufuuka omusango n'okweraguza beeraguza banywa n'omwenge babi banaye tusaba ofiisi ezitutwala zisituke zitufeeko banaye mutukoleko follow-up tuli bantu mutusaasire mutulyamu sente nyingi sente muzifuna naye temutufaako temutufaako imagine omwana n'afa ne batuuka omusalamu ebitundu bisatu basobole okumutika kunyonya dde Uganda bannaye mutufeeko mufeeyo nnyo abamu ne batatuuka ne babaziika mu malungu mukama alaba ate buli ekigenda mu maaso akitegeera bannaye abatulyamu sente Uganda mwebeereremu mufune ku magezi mutufollowinge amanamba gaffe tugabalekera ne tugabawa naye temutugoberera mutuyambe mutuyambe abaana bangi mu accommodation tebalina mirimu babagalira batuwa obujere obutategeerekeka muyambe bannayuganda abali e Saudi ngamba mu ofiisi ezimpuliriza mwenna mwenna abatwala abaana okuba ebyeyo nkubuulire muganda wange nze okuvaayo njogere nnali nasirika naye bingi ebyantuukako ku bulamu bwange era nga nja kwongera obikugamba inshallah nsaba mukama atusisinkanye bannaye si mbeera mbi kibeera si byangu muganda wange kugambye batugalira omungane wetusiza tewali nga ne esi temuli akayigo muyina kamu tufumbira kutugaasi gaasi korona n'alyoka atulumira omwo bannange ennaku eri eri njirojja ennaku gye nalaba e Saudi njirojja nakati njagirojja omuwalabu si mwangu ne bakama baffe bwe bamala otutunda nga tuvudde Uganda tuba tuvudde mu mikono gyabwe baba bamaze okulya omusingi munnaye byebyo tweyanziza nnyo okutuweereza era temujjangu okwo mukolera Katonda temukolera ffe.